Monday. Muyingidde mu Monday, tuyingiridde mu luyimba olwo. Tebigenze bulungi. Omanyi tukyali mu biseera bya kalulu kati omukyalo oyo ye agenda mu kkooti. Tebitambudde bulungi ku side ye. Naye nga sooka otuule okkalire ku podium kw'oliisa ebimu bimwokya naye linda. Nkyabuuza ku bantu. Nze Judith Kaweesi. Mukulikeyo mu weekend ndine bannyinaze nga bondaba ndijali side eno. Ku National Theatre kokwabera kama mwanyinaze Sharita Mutawe. Ebundi unali bwero mulangira sikiki. Abafumba oba abafumba yagala tititi. Ali manda bakure afuna obululu mwenda. Gwe yesimbye ko mumanyi. Mama Kisanja. Mama Kisanja. Senga wa Mama Kisanja. Mama Kisanja. Yo muku bantu abasinga kuba abamanyi. Abasinga kubanga bayamba abantu kugaba road yoku. Senga Kisanja. Aka center akaina akapya na akakadde. Parliament ya Senga Kisanja yafuna mu 10 Musa something something. Ono yafuna mwenda Captain Francis Babu yafuna akalwaka. Yeronda. Kati mama alima na makula agenda kuloba kulopa. Kati basobola kugenda mu koti nga bakubye. Bamubye. Kati Judy akaluka na kere chocolate. Kabe nyo ogenda ko mu cafe kanono tagenda mukali. Zenga bade mwaka abakozi. Ndicho. Alima na makula omuwagira agende mu koti. Alima na makula omanye okulonda uko kwa last week. Ngoje obadde okubadde una ko lwalero. Niwe twade no kulonda by the way. Era tagenda maso. Aya mama namuli chakola guni mama rubaga. Tata namuli chakola mama rubaga. Nenga saidi za fe tujja kwagala nyo kubali mu entertainment industry. Salongo siraji kubina tambula bulungi. Tivina tambula bulungi okufisa gemfu na okuve mukono. Nenga yo mukubedaye mukono okwa lero. Tegerera ho kaste kube hekendo kutonya. Ngataina mivuli. Ngataina mivuli. Kima Yesu akufanya cha salongo siraji nga alonda. Salongo siraji. Tibita mude bulungi saidi za. Tabinaba tomanya kubanga sifa balangira byankomerero. Atenga okwa ara kuchagenda maso kuko tusobola kukola ki okupredicting anti enkuba keyato nye na de kwa tambulera nga yakuteta kakati ngarucha ngokwalu tuchakrede kubali Halima na makula oluvanyo lwakaluka na kaba abakadde abage lochikira abakadde mu parliament jukira karijoni siye tago bakubye nti Buganda district ezikola Buganda kati olujiko lwabakadde mu district yeyo Rujjanero egatene abala mu district za Buganda ne bekola mu mulimu awo ne balonda ne balonda wabwe busoga ne londo wabwe ne abala we batwe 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 kakati wano Halima na makula banku bya kalulu kaba decide ze ruwere eyo bamukuba kalulu yafunya bulu mwenda Tiaje mukamiyufu yazenga independent yazenga independent yamwangu de wen yare mama Kisanja oyo penna businje mama Kisanja oyo Halima agamba ndi agenda mu koti agamba talabanga talabanga bubbi wa kalulu ngawe yalabiye ababa akimusomeranga bakimuyingiza mute bamubulira je nene mama Kisanja mama Kisanja mwereza message badde nzibo nyo agambye ndi Halima na makula kubibirironda ko kimu either agenda mu koti obadde yo kuchi yo kubeche yo katire kankubuli ona serious note tewali muntu bya daladala parliament eno gwe balunze muntu atekedwa kubanga MP ya mama Kisanja neno mayo wangaje abantu bamulonze bakijja mukubide kasema namba era ku ali atula bayina mutama bulira otasemfu ba Joseph Fimus angami anti ani Halima na makula amanye banga limaze mweni RM nemugati kati birimu embeere ngawo ne chikomya mama Kisanja unakole twagenda ku nomination na mama Kisanja amukumira amwegaira nti oh mama unako lwalero esalo Kisanja uyo mwabi nasobode kuwelekera ko ku nominations na intende ko ko bukade 10 bukuyambe nga ye yanzange yanze mitwale 5 sana Kisanja uyo yaronze aona badde akakasura Naye ngabangambye side eyo owagundi okubala kucha tagobera omuyimbi we okubala kucha agenda maso ne bangambye owagundi owamanvuli
wa mamvuli hada cha watu walaganya eh umayona yajira kusawa eh yajira kusawa yajira kusawa ngamuga manager ngomu yimbiwe manager salongo sege ngomu yimbiwe bonde bali basawa kana makula zendoza cha yandi badakula mukasera kano chikufu abantu bonna chikufu kya kozete ikarakasa ta kozete it is a constitutional right saimola ba always chintu watu kanga te wera bisabwera bisa bonna basinga baba kubiyo bulu eh patrick obamu kubana bundi yageze bundi yageze sempi ya wale bade mbabale minisa sempi yageze mukoti bakiza county ne gundi bajigana ono gundi chimba ati ne badageze mu court for county ne babugana ne bagana neda neda ne sempi yabaji kurantinze hali mengereje chiri nti gwe mulundi gwo kubade kusoso kujoko yakoze mulundi akoze mulundi yandi batali inde chisanje chidakubira biri mukana ne singo funa ko budde singo funa ko time ndamu abantu kati na abakola chi funa ko time rwene halima ajja kunyenyura ganye ti banaye bulijomba dembi buli yabuhulize neche nalavie kali akalukanta budde matini Martin zinalimu ne Musa Semwanga katuina candidate wa fe mukaba koze ngatuina delegate tubasuziza ku Dana Hotel waliye Kamalagala ngatuina tubaina abalonda bali binachenda ngafe tuina kenkaga ni wabera wo mulala mazemwe emyaka kunaiba mukubye lwo mochireka muogere natuguza ba delegate abave nkaga twatuso ku balo bululu muganda wa ngatuina kumpya nanga nebe twasuziza bilia deficit nyo bululu ngona abatutte soko twa harima na makula kubange ne mbozi Obuza pasta zolongo. Abalozi baba nina mayumba. Erate kweka bade. Otuka ine bagamba. Nti omaye chokola. Nasoka na kuyi senati. Okenya mwenye nasoboko zoti ya badnagi. Ye deo ganyana. Deo ganyana. Yeiseo. Tutana babishi. Bitone bitone. Bitone bitone. Katusoko tukunarima. Akabubuti kandi bade kabi. Singa kabade mama zima. Kandi bade kabi at all. Abakoze bitufu tubikoze iranga president kwa yoyogera na government buli muntu yenna yenna buli muntu akoze sa force okufuna akalu a influencing abantu okufuna akalu oba gulirira abantu wakusimwa bangwa kutwala mu mukomera Olite, buli omu nakitegeera including me. Ni yakaluka nakaba kadeko kandibadde kalungi, ate kandibadde kamangu, ate nga kamazima, kuba abantu batono nnyo, abantu 10-35 be batulonda. So kandibadde kamangu ddala, naye nga nze kye nali njagadde, nti nga bwe kali akaba kadde, kife tulage embeera bw'erina okubeera. Tulage abantu nti akalukalondebwa be kati naye si bwe kyabadde bannange kyabadde kirala nnyo ffe abagenze netugenda mu district 27 eziri mu central n'ozitambulira zonna omulala n'ava eri ye naakola ki naakwata kukwasa ssente n'awa wakiri agezaagezaako n'otambulatambula ku katono n'ogamba nagezeko mu district singa 15 naye watali kugendako mu district yonna kinasinzira bwetuba nga bwetugenda okutambula no sijja kegatamu njja kusigala abakadde bange nga mbayambanga bwendi naye kati right now njagala mazima gaveeyo yembeere eyo Tebade mbo omuge bagambi ngasema wagambye babade mu kaba wera mabade mu gundi Captain Cousins babu eh mabade mu bakaluba yakapapoz na agenda ku 5 oyo yali yaisema ku 5 naye asoka kwa gala kujia abantu bali ya Karimu so basi yekago bakubiye ne gundi bakamukuba onono ayogere nyenye no matembe matembe bamukubiye ate bamukubiye banaye gundi yakozakubiye ono weli yali yesindio kuba president ya ineri kopita Naye ali mukaba kadua. Naye banaye so. Ate by the way. Ogena ko mukana kana kabonna. Naye rogenze mwako. Ako kama pesa ako. Mama. Mati. Ze nakabande mukabande chimuli SS. Ako kama pesa. Nakakiriza nengamba tusinikire mukafe kanu. Naye kalikani. Kakati eyo ngatuvudeyo. Simanyo ba big eye ali kuchi. Nige ya kula mulunje na tuagala kumu training tuagala kumu wapa beba muku wali ndi kwa mbu ipo mulisha pia mungi ya wali teone munga wa RDC mungi ya wali nane subira kuli stiene ya kafuru mati ya nabira kwa Tamale Mirundi Junior siyo mutawani wa Tamale Mirundi ne doni zira tebe ya gala bali kuchi kabadi kakati mutawani wa Tamale Mirundi ya yono
kuboneka. Mumanyi amdani abira ne gundi. Mumanyi bulungi. Amdani abira ne donizera. Kati oye bawi. Kati muntuntuza mbiga. Bagati. Bano benyu egera byagwe. Abira ne gundi. Donizera ino musajja ngena mbalago mupira muita Douglas waliawo. Mupiyagwa igo yajja nayo ya inokuga inokola chichi. Ero bwabadde wo muzibu Douglas ngatayagala kupostinga donizera. Ne gundi nga yamukonedde mu mango. Aliwa. Tata. Tamale mirundi. Omwabuzo president. I'm going to go to the house. Jacob mutuze na era yajimu wa kigundi nambe kubati de ali asembeza bwati ne mugamba deka mugamba eyo yite tajina mubuzimu nkola ya kizungu kakati ebifana nyebyo mukuru da tamale mirundi senior tata baba da mubuza kunsongeza ngamba gamanti yii bine bigenda maso obiyogera kocho mwana mukirizage nene donizera na gamanti mwana mwagala anywegere mbuzi kasanywegede muntu Tata. Hii, ya gani? Mwani mwaganyogere mbuzi. Mwani mwagala kwa tekana kato. Mwufuza tata lechamu isizamu yende. Tata ya gambi, aina ba na banji. Ono ye ya muta, ageneba na badongo, baserebu, chene ya muta. Kakati aina yu waliba loya. Kwa mirundi yu mganda wangu. Aina yu loya. Aina yu. Aina yu waliba sawo. Ile ya gambi, andi singa bade, omu kubali ya basawo. Singa bade, ono muna mateka kula kupala menti. Singa bade, oli agukali chuli stioyo. Yani bade yewo nyene mukwono ono siye first born we siye first born siye first born tegeza china ya and by the way ono mulabo ono ali agala sebo nga wandikira shibo shiba samali karunji muandikire bubalo yali amaze banga yegwanyiza shiba ono ayene tata yamukwono yamukwono amagamba ndi weba shiba kale mwana mtalinga javisi waso wantu akati mbo mwana oyo oyo gola boyo mbayaga nyo ko kole mbera ya tata Azikwata wano bili, azikwata bili mgundi muno, mgundi bie echira, achikwata, bai ndawe Ela tata, wama kuidaka simo mwana ya mbuza, ndunga mbuka degaba kwa kifana ingo inechiri echikazi chirie, katuwa chiza nae toondeka Tata, umwana gagamba tata, istekezo umwana biya kula yagamba Tata, ya kubido umwana, nga kila kakasa, bino bienda habitufu, nga tena wa komenti ye, umwana ya mbuka mati uwae Gwenga mbuka degaba kuwa muno olio, mchalo oli, walika bia wali hili, nina kolachi Kakati donzera ya choga. Baga mumkafiri ya zaro musomi. Na ye kwa kati kuluna imbo ya za dengo. Oli donzera wati, ulikuruta, likuruta. Kakati mwemba denze mbuliza big aya, alikuchi. Big aya tita dainu mkakati mungereza. Kwa ndoenda wewe uza, ndio mwana ya gala genda mgundi ya Amerika, nga hafuna visa sima. Elema na hita tata blaito, naka ya ono, hii tamale na awi. Choko, unatamale ono. Izenga donizera atenga bamubye nokumubba aswali ku apartment za bay manyo bulonja mwana donizera kasitana tusoke nani tusoke nita tana na mwana akatusoke ne tata okay katusoke ne tata mwana bamulabira byedda na yendo oza ya tata no jibaba deba singo kuaga tata omanyo mwana bwakola chimbaka ha bazadde bo babali kuchi obaba genda kola chika akati bwawuli ne chiva muzadde pressure kakana no kakata tamale kambabuli tamale sini eta gwayi tamale mirundi echo chok cheyako ze chitili nyo we munategera mutabani wa tamale mirundi omutufu katonda mugulu mujja kunyiga mwagale nokwete ali ono oh, obali ono yenyini nyi eh mari mayi tibali eri police ya peri kwa yemo namateka baba ngamulabiyeko ono
no munamateka junior angama munamateka okparamenti bade ngambo junior ono junior abera ko ekizo na yera family ne webatambula no no ne kwenda bagwakeri wa Edi wali eri ewa Edi wali kupai ngereka sayino mwana oyo one mubade mwagala akishinge mbuzi. So it's okay for you. No, what do you take away? Has he defied somebody? Would he be fine saying that to Mchala and go to Donzera? Is he talking about marriage? Is he talking about marriage? Obey your kids. At the time, Daddy, this is primitivity. This is pecking. The Americans call it pecking. Did you see my tongue inside the woman's mouth? Take. Have you seen Dr. Mirundi? Any of the Mirundi doctors conducting himself? They can. Who you again? The Bobby Way. Heri bibi dongo bia bibi alimu kwe tushinga oyo bwafana nanabo balimu katuchigale tuchigale what are you doing about it as a parent alimu bateka munde eyo chicho ikichokola chicho gondi ani abalala bajikona jozala wabalala bajikona abalala kwe bafira kandi zeyizo kwe unyoyo. Am I surprised? Are you not losing credibility? Why? Which credibility? Has he defied the person? Has he stolen money? I would be surprised if somebody rings me and tells me that this Mirundi, this man in the parliament, Council Mirundi, has conducted himself for that way. I'd be surprised. If one of the doctors, the doctor Mirundis, have conducted a rape in the Baba Tenda Buntubulam, I would be surprised if the Mirundi, whom Museveni sponsored to Scotland to study Oyirolo, has conducted himself like that. Oyafana Nabu. And Abafana and Ambuziza, Mugwabako, the Tabako Bakongo, Kissing of Mukazi. Oh, you. So Katemuli Abafana now. Nadi badde na surprise dinga tali muhebyo yakole imbaga ni bad black nabe twabe uri busema yipate mukuru wange nze shagenda yo yagenda ni nyina ni mukuru wange yo mukuru wange abavana bamwira ko soft sport boba muganje nze ndi mukamba yangama ndi wishiki kuti abadde wa nimuga yazijewa mye zero ta train zero ta train kati oyo bwato bwafana na afanana group jali let him steal money Shiba. Let him defy the person Zeta. Let him fight I will shoot him katize nange bwentu tata akonye mstamp eh nze nange bwentu ngankoze nsobi mama wange tata wange simanyani soko giobogere obinjogere konti titi asoka na kuvumirawo wetudde ni mukisenge nalyo neba naye wakoze bwetu nebwo omuzadde ndabwati yo ayina bwe kinga mwana kaso akuba publica ni mukonde emini zekoba chiriche nakuga I think it's fun and you just saturate in the social media. It was a simple thing in the end of wars. It was something that Mount Chinese Gamba and it was a joke. Because never what about a chat day or don't say that the kitchen to get you say I want to be moved but what we serious even to be Munanga to be at the Nanyo Makuru like just to be a mangari Jalaba Machin to Jachi to Alam and don't say that when a man is a good person and our comedia that Fukanyoba Mikwano because I want to try inside the Jabata Mani Kuyoma with any weaknesses and go Muntu. I don't want to judge people because I'm a psychologist. Everyone has a right to behave that way they behave. But me, my relationship with Donzera is purely a friendly relationship. Is this kind of person ya kuyita junior ne mugenda ne munwamu ne muliamu nga omuntu yene nomulala kasi kwa I have so many friends, I have so many followers across the country. But you don't kiss with all your followers and friends, not here in America.
Asichecheche into omuntu kyenzo gamba nti kirungi. Naye ate sechecheche omuntu kyenzo gamba nti kibi nyo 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 nyo. Just buli omu engeri gyakiraba. But me, it was just something done out of, you know, ekintu kyokolanga just muri kwa having a fun, we had fun. Anzakendere by the ekasukuli kintu ekikutukako kyongera okulaga amaanyi g'oyina. I didn't know that I was so powerful to that extent. Oba Don Zera yali powerful? No, they are not talking about Don Zera. They are talking about me, Junior. So, scandals do happen and things do happen. We are still young people. I have to enjoy my life vis-a-vis anything. And I have to learn because there is a lot to learn. Okay, ebyo bigambo bya Junior mutabani wa Tamale Milo. Ndoza kata muulide mu abadde boogere nnyinyinyo tusa kwagala mwana kusinga muzadde we. Kati muzadde we abavudde nayo gere ebintu bwe bityo. Kitegeeza ye ali fine no mwana we. Kakati ne Junior we yeewaana. Ne Junior naye yeewaana. So kati mu abali mu abali mu omutwe abakola kidda ku dema begola bo uwo mukuzizo otya. Omwido wagambye mbade cementi ndi powerful nyo nga nalinga ukinza trendi nga nzali kwa amanyi baga donzera amanyi ga donzera Tamale Junior chai na jivinji yoyino kola donzera kugambi atukubala yini nga alimu Amerika ni wajana atukubala yini aino wa tatuwe nagarase ya mkubye kwa tatuwe Dolly Treat wana Dolly Treat na Salenda donzera ama wa yagale Banga bote kwa la sente kwa la sente we ya gari. Eh, ade gundi yani vudewa. Ondi yani wa damo noonyea, sikata ina sente. Tamale Junior. Ya kutu ya pila wa. Tamale Junior ya munoonyea dikoza ina sente. Mwano gono nono wakuluri. Bule tono eni, bule. Ya nyo yombozi. Bionemi ona Junior, ya Tamale Junior vikole. Na ye. Na yetu sikaka sente ka Donizela. Na ye. Donizela. Anzo, anu Donizela baka mubba juzu wa. Donizela mula. Elami nituwa viwe bitio. Baka mubba. Kitegeza X wonga kuyisa ake gali muri kasera nita nayogera ku bigi ayo yali abebori yasoka kukola kubya kwambala kolwaje bananga gera no yakala no sasa da bigi ayo ngamba ata nayogera ku bigi ayo bigi ayo gwamu teka mu kintu kino nita namwogera ku bigi ayo yasibye kuru kuba ku Friday ari ku bigi ayo chorala ebintu bino tasichi dikati tebasa kubene babikola Simon ensirika nti manyina kuluje wa Simon no wasirise katwa gamba bigi ayo Kwa hivyo mwana watu obali kuchibigi. Jari yeyo. Elasa nalabia vipa. Tanda banja. Bamu kola kubulu unji. Tanda banja. Eee. Haka sabu. Kaya genze yo. Abade guru. Ayinu kwa gabu deyo ngari hape nyo. Elabiga imo jemu yeyo. Yomu kwa sadi ya waka fu. Anyway. Kekabula. Omuteka mu. Omuteka mu. Kakati. Na Edwiz na ya agenda mkoti. Kaluka alero yo. Kaluru. Yadu yimbiono. Usema mani. Benasa neyo. Benasa neyo. Benasa neyo. Benasa na mahadi ya singo kuba manyaka. Kana kaloja kaulira. Nasa na manyo mariachi. Mariachi. Ndiye yado mariachi. Mariachi jariye yo muganda ngira yetaka kunonya ku Alex Murangi yetaka. Erubaga abadoga inga teka musente mpitirivu mukalulu. Uyarandi kokuli andi batikinga gundi ene. Naga kanteka muzachi. Naka siba kasenge. Kakati emo pika solo. Bakanze mu kusika eri yo mukola ki wana gani da kasolo mwamulide ne uba yakuwa jambo ne we byabade bituko yabade yeyo manedda kugabe bamulaze kugondi kufairo kumeza ne nkaba ne yaba mkama kato fairo kumeza yekulo ajira abantu ataba mufuna kumanya ufuna kubuyinzo ba kunofuna kumanya kakana abasabye bayino lugero we rugamba hutaba hunungo oliye na hasira sibitegende muganda wa abantu bakuwa nise waguru we obe mpwezi kola chichi nawe bakola chi orutaba hunungo otaba hunungo oliye na hasira kitegeza kitegeza omukulu agambye omukulu agala mudize biwe nabiyo ne oba jambo obayakuwa ni muyeye kusmaili katoro bwa maye abagamba ntinze sebu siragulira akakamulese ogomuli musigwangu ngo gwa mini so ya bula muri babi sente za miyoga ne bazibateka mu ne bakole bibina omusajja ne mumusuwe obacha yogeza mbere ya kaluro maye kaluka na kazibu kati gwo muganda nganasa lasima nchichinge iye basima tegede Soko tuwe ku Anna. Deo kanyana alikuchi. Nebananga abali machindie, abali wakiso, abali mutukula ku boda, abali jinja. Bonna bazeba manyi King Wizzy yo envili. Banange yenze kati King Wizzy dilode di. King Wizzy enansana ndi kansala. Wali ne envili ku mutu. Na ina dread zange nga abantu abali Wizzy inakange. Echan kwalirizo okwesimbawo. Kubadde nali nyine kiroto. Ekyokubaako mukulembeze ku kitundu kyange.
nga mukulembera nga nyina kiroto ekyokuba ow'omugaso mu kitundu kyange kubanga ekyanyimbisa naagala mbeere omuntu asobola okuddiza ku bannange kubanga mu kuyimba kuno ofuniramu emikwano ate oyiga n'abantu kye baagala weewaawo n'okweyisa obulungi kuba teri ayinza kujja mu shooyo amazima teri ayinza kujja mu shooyo ng'obadde weeyisa buki bubi jjukira ffe tuba bayimbi bapya ng'era n'abantu abakulaba baba abo abakwagala ku mutima nengamba bino ebintu sijasobola kuyambiramu bantu bange nga abaana abato bangi mu ghetto muli abaana ntufu nendabanga twetaaga naffe abavubuka ku kitundu tuleke buyinza bulekera abasajja abeeyagaliza bokka nze byalinga binnuma naye nga sirina ddoboozi kyoba nga ssente baziteekayo ezoyamba abantu nebo bazeddiza bwe basayininga amakubo gano kati eno wansi yonna emyala gikukumuserera enkuba etonye nabadde eri amazzi gabuka ne mu bbanga naye nga tulina abakiise bageza mbuto zaabye bekusa bokka osanga ne kansala nga ku kitundu tebamumanyi nti kansala wabula mu kusaba akalulu oli wamanya nti ono abaddeko kansala ebintu ebyo ne binnuma ne ŋŋamba kanzije ŋŋanze omuntu kule ddoboozi lyaffe kuba nze ndi muntu wa wansi ne ŋŋamba kanzije okusinga okwejjusa nti abasajja era batufuze bubi naye nga teweesowoddeeyo enneesowolayo ŋŋanze nga bwe ndi zaani gwe bateeka kubukedde tiviyo abu batuusa nga ssatu mulonde muganda waffe kati wulira bino gubindabinda byebe omukwano gwo gubindabinda ntide mundongo gubindabinda byebe omukwano gwo pulumipulumipulumi wali pandemiyaho gubindabinda ne banwanisa tomala gajereka tomanyi bwenkwegwaniza gujabagera munafaaza ddekaliira kweriranisa laba bonna naagiza nanaagira ebirala nebinema waki bino yalu make me so weak bavubuka bannange musobola newoba n'ekitone ogwo katonda baya kikuwa buwi wabula jangu oweereze jinniza muntu yenna ekyalo obudde bukenze ne bubeera bubi enkuba etonye ng'omuntu alowooza etonye ebyakusaagirira ng'abamu balowooza tegenda kukola ki tonya netonya ng'obudde bubi abamu basula wala abadde balina okuleeta ebintu ebyo neeronze era nendaba nga nzasaanira okuba ndooza mmeeya wa Mukono era nsuubira buwanguzi bwereere era ezigenda okutuukira ssaawa emu nze nkiwange nakuba mmaze okulangirira ebyange kubanga ndaba amaanyi Salomo Sirajemu. Abantu be Mukono kati ffe tulinda kiva gye muli tweronze nga ffe tusaanira mukwano gwange abo batuusa waumeme yali oyo wagundi bwe bali abaddako ali ne bawa lukagga bamathias walukagga bani bani ale tubaddeyo negundi tubaddeyo negundi eno emakindi bitone bitone nga kansala avuganyiza leero sewa sewa kuba meya bwa makindi abaddeyo leero naye nga bwe tugire ku mpewo nga muli enyama kyamukola ajajajajaje nga bizibu byereere abaddemu nonono omugaga omugwega nasita ebigere kalungi naye abaddemu leero naye nga lyakalu bizibuzibu omugaga yasita ebigere ngenda okola postayi nga yomukubaga nenamba ake kalulu kazibu nnyo omugaga olutuseko nasita ebigere meka tontoza mubigambo omanyi oyagala okunziza mubigambo naye nga olunaku olwekyo bagambe tujja kuba tubawa banafe abeesimbyo mu entertainment industry mu bujjuvu ani yakoze atya byonna birinda olunaku lw'enkya abantu be Mukono saagala tuke ku mbeera ne bwe mba nkuwadde ejjambo yange mugiyinzirize ewa Salongo Siraje kuba tubatadde mu ssente ze aliwalekati ku moshi alindidde kivaayo ali ku moshi awo apo ye alindiridde